Enteekateeka zo masava ate nga gookya. Tusigale bwe tuti. Gwe musigale we mutyo. Bubaka kibwowa baheeta baffe abali eyo abagamba mbu. Baheeta bubaka wenyinza okubawa. Tubaagala nnyo bongere okukola ki okutukyawa ate nabo bwe bawulira nga bakooye. Twetaagayo ne kubapya. Julio muyo ka message. Julio kiba Julio bange. Yalabikiddwako n'omukulu asiza sono waffe. Julio. Oli Gaza. Julio we Gaza. Ye bale kulaba kitangala. Fe kufango ni buli kimu kibabwe ekityo mwana. Guggwanga buli kimu kiggwa. Okitegeera. Tetulina permanent enemy. Gwe just obeerayo ngo oguwagamu. Oja tuka ekiseera olabe ekitangala ogusale. Payinyi batani zizo kunyumira. Omwaka guno. Guno omwaka. Lia enemy. Ebiri. Nze ndi mbega. Satu. Okitegedde ekintu ekyo. Okitegeera. Neza abafango nsoja bonna. Temuliza abalala. Nga tuvudde mu kitebe. Nga otuba tuvudde ku. Mukulu kulo mukaga yakuba sho. Yuke kyali kitya. Mukulu kikuba bakulu mmanyi waliyo muzeeyi wange. Waliyo ne bakyali bange mubadde ogamba mukulu. Bulijjo ogwo postingo ono weri eriyo. Si mukulu ate kati wetubanga twogera ku nsonga z'oyo omwami. Si mukulu wabula oyo misi oyo president. Oyo president. Oba ogamba Robert Kyagulanyi oyo president. Ngamba bakulu mba ndowooza bano ab'ebyalo. Bwe kiri kati ate oyo ye Mr. President Robert Kyagulanyi. Shoyo yabadde successful nnyo. Bagambye ya flopi nze. Yafulopinze. Anti bagambye. Okitegeere. Kale tude kumulamwa gulu na kuti tuli kumalawo ga mazalibwa. Kibanda mwakalize yobugambo nga bubo bubiri busatu bunda tugende. Kibanda wange nasinga kumutegeera nasinga kumwagala enaku tweyita na twafuuka na ba Luganda twava mu by'omukwano. Kati tuli ba Luganda era waba obuzibu bonna ntuuka. Ntuukako nga tewalina budde bonna. Okitegeera so kati kibanda wange. Magaliza amazaalibwa amalungi long live more blessings okitegeera n'abalabe bonna abamuwalana badde tusaba emba mukoye mufuneyo ne kubapya nabo beegatteko kubanga ono omukulu ye yajja kulema empalana abajongerere ddala maaso ffe byetwagala tukolera mukwesiriwaza tubuza ku bantu wanera balala bitibyenda bye waneno kansoke mbuze wano ku coach Kawagga
Kochi kangu tawanya muko katini. Chechiliwo. Ogambo ya kochi wangu. Ya tuiseka. Obulamu. Sina tabu. Chiche chigena maso kuchitebe. Chitebe chinungawo manye bangalo na chibera nesasage. Tumera gasanyi funere lo waluwe chenja ulo. Tuina mazali waga senkulu mandwa. Ya. Gulu kusatu. Galu kusatu. Na kuzo mwezi ngabiri mwenye. Nebi kujuko tuwa pitandi gate kuruwa mukaga. Wanatusa nyukanga kuvabuto. Siri wa mukaga. Wabawera vide wera vizi. Kuvabuto wafatubera musanyo. Mwakazi kumazali wa chibanda. Chibanda wakati nga mwagalizi enti yaka. Kapigambe bikuli kumutima. Mwagaliza buwanguzi mburi chimu chakola. Mwako ugujia venga ya mkulembeze uguangali. Kuchikile meti angambi ya mazali wadugena katu walapaka mwaka ugujia mwezi guwegumu. Tupadete tuagala kuziki za bangali unatuverenga tusinza businza. Kusanzo ulibizi ngo liyao limuzi ukuzoga nyazo ganya motu ya nyingamba kansuke nkuleke mu. Kwa wanonga tuino kakolamu. Anti kuloksa tuino kuongela kukumanyi. Wanevya wanovimanyi vyoko. Chiti chiti uro kusa tuente kateke rietia. Masavu. Nabu lemuta tuwa programu ya alwa kusatu. Andi tuagala mutuke nga muina surprise. Tebagena goba bantu wapata ina kadi. Atefango ni seba goba bantu. Ula baba tuvuma bebanda atene ba ingila ni baba gulila. Chogere kwechi. Katoro anajobu jato kwa agalizo mkulu amazari wa mabu. Na ulide wakuma test nsanze niteka teka zeba agami katisina bao. Kupachi banda na ulide agamba. Enyumba bagena soka bajijoba bajifune bajiteka. Enyumbe. Ate chali uo. Just your gure da ya delay nze muna eche mani wevona akelela. Eja kubele eri wansi kuluwafu. Tukube pate. Tugenda kuba pate jeni tumaretu jizeo. Anti ya gamba kwa jizeo uchi kumela sikina bambu hunda. Anti uchi kumela yore debata niso chisibela. Mwana. Mzei wafu. Manife mzei wafu. Fada. Kwa gala webali kwa gala mto wange. Kwa gali za visima vyoka. Toka hapa guma. Wangazi. Na wangazi wangala ukazi wabusajia wugwa. Na kolo uruganda. Kama mzee kujambo mwana kwenda yo wale tukena buza abantu bayiti livunyo buli anaje kuchitema tukena patu mubuza ko shika buli tuna tusazeo program ya fera tujikole le wano tukusanze wano ngoli mu tugamba katoke tubaleke mu college mutya tukolemu zali kwa gomu kulu gali gatia masavu mende yes ogeshunze ngeso alwa kusatu yes sir twagatani kalwa mukaga yes sir waliwo kusanda abane gunde team emu yaje wano ngekola surprise yayo kati gwo kulu kusukuru kusatu tutesetese tutia era ukusinzira abakulu nga bade bakunyonyola program tezigenda chuka sabira yakaimba kokusatu yakokusatu reja kuba ready fiwo alliance ndio wale mkuu raja music tumusanze wale yakaliza kumuchibanda mazali mkuu oyo ichoka mwebaza nnyo kubanga afuse ekyo kulabira ke kya kabi elife ngabayimbi na nemijije okuva wansi eyo gye bayisanga mu amaaso so nsaba mukama amukolere byasinga okwagala tetuuka bwero ate twogere birala yes aba bana bagenda bajja kukitebe ne bavaako bawe kukubaka waliwe yakakoma wao wano kyemanyiriringa ssomero nga okimanyi kusomera amateeka agaliyo gonoyinza obutagaagala ng'omuyizi naye atolondamu ebyo byakuleetawo so kati wano osobola kukozesa mutwe gwo feeding n'oziteeka ebbali wabula n'okozesa mutwe n'oyiga kubanga ffena tukkiriza nti kyakulabirako ky'amaanyi kale bakulu betu wakabuzaako sofa bebo tubalendera ya music tubuzaako wali ku Clement tubuzaako ku Swaba Champ coach Kawaga tumubonzeeko na bakulu benda batudde wano nako kamba buzeeko tutambulie dala maridadi sana gwe stick man che chiliwo waya se kazuke buze ku bakulu banenu che chiliwo wendi baba amanya edirisa dirisa yesebo kirabo kize kirabo kize kibanda mwagalije ku mazali bwa andi katera magaliza mazali wa marunji tulina okwasaganyira wa mubuli walaga kitegera ateteri atu stopping abula foto ba stopping bagambe ante era bakiulide kambuje ku mukuru mulaje bale kotata kireya amanya manyanza prince ash prince ash kubiwe ndongo nenda just mu kinyoze sironko njije mbali kulu mwagalize kumazali wa chibanda. Mwagalize mazali wa marunji. No mutima marunji gwatulaga. Mateka. Gwage no mupepeta mwaka mazali wa. Gwage no mupepeta mwaka mazali wa. Simanyo wa akiriza anja kumpepeta. Mukole kali akasemba yo. Kienyina akalagi. Utasura kola balala. Nyo mateka. Nje ndio lo vola va same same. Anko. Ah yeah. No medida. A same same anko what are you? Ayawe. Chiri chiti ya kuchitebe. Excuse me.
munasanya kamuluzunga chisemu ko echi kufanga ni forest okuba weekend ewedde oba okuva mwezi gwo kuna egwatandika abana abadai hadzi abafango ni abagala alien skin ngo muntu na abagala fango ni forest nga yoba denga bajyango kubanga okula go mukwana ero muyimbi wabwe neri CEO wabwe so ina weekend guno mwezi mwezi gwa kibanda muyazali bazali nakuzomeza biri munya mwezi gwa epo so onako okolo enteka teka buli muntu ali munsi jalimu asigaleyo tajia byamali mu kitundu kyalimu ayambale t-shirt akakane kubanga ba complaints wono watono nyo tuine nteka teka njagala kusawo ayagale kubo ile kuli arapangisa kubo asewe kubo enyumba sina chindi bajongere yoko wono wagaziwe muko buli kimu kibenga kiri masavu kuna kulo mu yetayi yachikole nga yetadde babine ebintu ebirale bisigadde nenga byo onakolo okusoma onatukira enyumba gena ko yongedde yoko gureri tujiteka imoto kana wano unagenda gazi wabugazi masavu merere naye jangu nebyo kuliyabyo embuzi zizo nente to budgetingira ku bintu byosanzeo jangu nebyo kulya eh ezo muzireke ezo muzireke temulingiza nyobya terebya mmwe yemusanze wakamu so just ekiriyo just kujja kubaho ku basa ya kibanda yafe yanja ulo kirabo kirabo ye code jangu ne kirabo kyo naye byo kulya byo mujene ebyo kulya batu jenga tulide sina chinya ngo lide ate musaba obukono mukono bwaji mujene te musaba obukono mujene ebintu byamwe bwaji nandi muri mu munda kamwe ayi nkubisa mu ntambuza kontedi kakono kufango ni ugulume bado cha 20 kateka enteka teka nga ya garment okujja aneno kufango ni chobo chimu chikeno kugwera nenga tuina we enteka teka yogena mu dwalire kiruddu hospital nako lokusatu atimu zonazona zikuziitiddwa abafango disciples mune muna bagala fango mujo tukwale chirudo spirito tugenda kuchalia ku balwadde ate before tukomo kabira waneno twete kuchibira kuchibira sole ama kuchibira we bale kuntereza mu kuchibira twete so buli kimu kyino okumanya nti endonga ekyaliwo alien skin akyaliwo alinangambe guno omwaka binzo kabira la muko mu bigambo nga bikuva ku mutima mwagalije yo ku mazalibwa message yoko mazalibwa message nzinanga sikagusa aganga sikaguzanga ko bucyanga mbaho just boyo bugambo kali nga bufuva ku bullo aba muluzungu bonna ah netu bwa luzungu ba muzwa muluzungu okay no problem mix okay as you can see now I'm live with my brother all over same I'm called the stickman from Sudan on that day the main publisher of yeah man the same the level of same young guy the fangonian the PR so allow me to wish my bro the long time friend whom I saw Kurt connected us when Kurt connected us because he was doing some things for the ghetto youth and I was interested in him then from there I picked the interest till now I'm still covering him he's my Charlie be strong because you've made us strong be strong whenever you're strong you make us strong whenever you're there we are also there so it's your day all over same happy birthday so in one of your words allow me to celebrate your day it is your day musabira yakayimba kamazalibwa nokayimba muyimbiremu akayimba kama mazalibwa muleze kayimba kama mazalibwa chi konaka kuli okumpi kayimba kama mazalibwa wale wakayimba kano akama mayimu Uganda bayimba nyita bayimba kama mazalibwa akayimba kengendo muweleza kagundi anade mwaka kama kayimba ka Uncle P akapalaso Happy birthday to you. Happy birthday to you. What I say? Make a wish. Amazalibwa malunji. Ah, yeah. Amalunji. Make a wish. Boom. All over. What are you? Kali, tujali. Jala wano kufangoni. So, kwa te kumukuru ya ingile vikonde.
Ojisegira bulungi. Jana tumulage konga kwa nakubiwa kupa kubikonde then alitukomewo tuchali wala kufango. Tugala chikubapaka paka hiyo je tunakoye da. Shegera bonyi mbaba kufira kufira TV mbagamba na kuwe kumirako teke bamwa mushibe batuvujirwa banafa bachapa generator prizes basangwa mushikubo graphic building. Shegera bulungi genda yo grab any product of them tula ku mazali bago mukuru. Tugenda galagala live ku Delta TV program Delta Force. Shegera bulungi. Saa mwenda paka saa 10 ne mukale. Tuchali ko. Kufango ni tubuziza kubakulu tugezo kubaila kutuka kumukulu Julio de Siza. Omu kupa betutu walanga ba manager ateba PA. Apa ina PA? Top Security. Top Security. Che chilo? Fit. Chile. Kwa Julio kubalabi ya Delta TV? Ante ya balabi ya Delta TV. Mwana chaka. Bimwe walitu sarako. Same same. Chibidanga chikute. Haa tomanyi na kumanyi. Kufaru wa mukaga. Ate kumanyi wa mukaga. Ne kufa mwezi guwede. Che chili wanu? Ekiri wano tugenda mazalibwa gw'omukulu obadde owulira emboozi ebaddere mu kibuga nti abasuubuzi baggadde amaduuka wa musolo tewategeere kitegeeza tobeera ku TV kati kati lwaki baggadde lwa mazalibwa abadde divisio natugamba nti musolo ng'abadde mazalibwa tebalina bebayinza bannyonnyola bandi ye wange waka ndi ku mutimbagano gwa TikTok nenda bakulomuka lisande yadwalirwa mukaga nga waliwo abamu ku bawagizi baffe abafangoni nga bale bazo kuguza amazalibwa nga bale se kubirabo era amazalibwa gw'omukulu tegabanga gana agabano balengejja amazalibwa gw'omukulu gabagatambula nawo kimanyi nti abaga process kuba nti amazalibwa gw'omukulu tetuyinza gakuzanga banate balala sawa bina abantu baba bajjabuzi. Enteka teka yolo kusatu imiridde etya. Yeah. Usanga gwajirina. Teka teka yolo kusatu kubanange yantabudde. Dane gwe cho ino okumanya engudo zonne Kampala zagaddwa abantu lugenda kuba lunaku lukulu. Waliwo abantu abagenda okuva ebunaayira abantu abagenda okuva ebulaaya. Ebisebinyonyi bigenda kuba biyiwa buyiye bantu. Gagenda kuba mazali banenga omulanga gwe message nyinze just okuweereza abantu baffe basigale ku mulamwa okitegeera swagala muntu n'omu ajje wano okulooleza abantu nti nno agenda kujira mu kala bwete simaka afe nna tugenda kubeera wano family fango ni ngabuli jone bangiranga bo manyi kufango nti wali politics eri we nna tewali wo politics era nga wo tulaba gwe banga lyo maze ekirunyi nti oli wafango ni banga yomaze wano wali ola bikosa inyo ya politics tediwo bazye byaffe byokuonona yabye byokuonona kalika lombo lombo tatuyinza munne kuba tusobana okubanga kolo tuli kumazalibwa akatereke kane kayitawo sagala muze nnyo nti na tatu jja kuba bampisa nedda ati mutasubira ziraga ati kubate tuziina ati munaze kaka asubira okwagala okulaba empisa agene mu kisakati kati nteka tekeri eti akubana abagenda okujja bajje batya baina kujja kube nteka teka emmere weri mu bungi ati mu Sudan yatugabe tujenga tulidde anti ulirize emmere weri mu bungi nengo ina kujja na mmere yo tugatte emboozi ate eri ente wali waliwo embuzi nga nnya ente tugenda gisala ne si ku olwo tulina etujjo gisala nga temuliiwo after party anze nga wendi gamba bali after party tujja gisala tebaliiwo naye nga tujina gisalira tujja kufuba okulaba temubeerawo tulabe nga tugisala era bakifeesi bange bajja kugamba tewayitayo ku kitebe mboze jengeri jemujaye muswama yabadi au dabe message ya Joseph ya gambo waye yitakeno ediba tulitadde ku gate nenga che chimu abantu twaniriza buli muntu abantu banji nya bagendo kujja mikwano ja fair twa mu bite byenja ulo tubaniriza buli muntu namwe abantu bafa bafangoni nabalabi bafe bonna ba Delta TV mwana mwe bali kubera ku Delta TV no program ya gwe sebo mbira neyo ogenda okula basima olaba program za Delta TV sima ya baddewa ngiri mukola lugambo nzalu bera Delta Force andi chenga to umura to bana byakola bilala andi fada yatugamba tukole nnyo tambuza njiri ya fangoni nenga TV ya mwezunga nyobuzibu kibo muyina nga fangoni ezunga kubigambe bikuva ku mutima twagalo yagalizo mukulu amazalibwa amazalibwa gw'omukulu I wish you happy birthday to you too. Chiba bwe kityo. Chona cho tugabe tugerera cho.
mwagaliza amazali wa marunji Kibanda One Love tulaze omukwano Kibanda waddala ebyaddala kuba ye muntu asobola otukunganya wano nga obirabanga tewali n'omu wadde kiki fenna tuli mu saizi yemu naye nga just gwe kikakatako mu bwongo obwo okumanya nti nno nze senkana na manager Musa senkana na manager Machozen nti however much Kibanda tuyinza okubanga tuli mu age bracket yemu nego ina kumanya nti no li top no bango mu respect ye chovola bantu no omuntu yenna azanyira ku Kibanda bogo toyinza gama toyinza kusanga empologoma wonga yeba senoloza nti ne food de teruma muntu yenna geza ko kuzanyira ku Kibanda buno bubaka bugira nado namutuka nakona naba mutuka ko gali masanyalaze akuba alinga kamasu kakuba ne bitakwatako Mukambwe nnyo muganda wange kati gwe just tebereza omusajja okubanga amubeere ne mabbali nga yalumye mba olwo ye gw'ogendako muganda wange biba birala nnyo just abantu bakuume discipline alede ekirala kati fega bali afabe waka bojja ko rudda kule batakulikogona izinga tonyiga kuba fetu beerawo soka tufe kuba pia abazze ahabwe kiri just abantu tugenda kuba era embera na ujja kubogira aba kwafinza robereri embero ujja kubogira aba just twagala nya abantu bafe bakuuma empisa baba gambe deno gusale okitegera kuba tulooza nti geto yuti eno binakuba mugezi atengo uliriza tulaga nnyo na kuleta mawazo Dabuze eri just mwana tusobola okunyumira olunaku lwa Kibanda waffe. Bano bageto yuti abajja wano nabadda ne wali baweko okububaka. Tuyina gwe twalabye inga yalabye omusana. Mweyo okububaka. N'abalala balinga ye. Kati njagala kati oyo yalabye omusana. Asobola okugenda okubuulira banne ate ne banne abali eyo abalowooza nti nno gye bali kiggwa. Omanyi ndino osobola okubeerawo naye nga tomanyi ndino otambulira mu birooto. Nga gworoza kyoliko kye kituufu kumbe wa kati omusajja huyo yeetadde ayeeyagala ne luli abadde atambulire mu underground musajja watu nga tabitegeera tomanyi naye olwatuuse ku Kirimaanyi n'akakasa kati omusajja ali yeeyagala bweyagazi kyokka bali banne mu bifo kye bandibadde nabo bakola kye kimu ate batandise kunooma bebamanyi Amasaze gavaga wano ku kisozi ne gabune wala ne wasigadde. Uganda wange naye nga gwe kyolina okumanya. Balingizaayo nabo si bafala. Balingizaayo gwaki olowooza kimu bibiri kukomesa bamukuba eno. Wale owuliddeko kukomesa veno mu kabira ate na deeri. Ate kukomesa bamukuba eno. Kitegeeza waliwo babeera ebisebo ne balingizaayo ne bagaana naye mwana abayayi bali kkaali. Wano ne bajja ne beegumya. Kyovola abantu munnaabwe yavudde ate bamulabye bubi nnyo. Batoyinza kungamba nti nno nyinza okuva gye bajjula ate ngende gye basaanira okitegeera mbaako omuzimu kinaawo so tubadde tukyalire manager Julio top security wano ku Fango ne ate oyo kasita agamba nti kino ebigambo by'omukulu tebabiddamu okitegeera bulungi tukyabuuza abantu wano ku Fango ni omukulu tugenda kugulaga wano live ku Delta TV mukitegeera Maneja Musa tumulabyeko ne tujja mmunyega tumwesonyiwe katumubuzeko aswaega atugoba Maneja Musa tubuzeko Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ori live ku Delta TV. Kwende nange nera bawa. Kibanda mwagaliza ku mazali bwa. Kibanda ye chenzo mwagaliza anti one love. Wanokufango ni buli omuntu muyise. Naye nga mukute mu speed. Basabule baje bodo yomu kuba manager ba bomukuru ngo je ko choze ni manager Musa yakola ji yadda ko tujja mbalika mutawanya nyo achaira sene jali nze bookings zita kale tujja ali